gasi na masasi binyose nga polisi egeza kukugumbula basubuza bakwela kuchizimbe cha Kiseka Center Auto Plaza ewa Kiseka abadde bakedde okweka rakasa olw'okubungeza bisale by'obupangisa Encha ya leero polisi ya CPS ngeyambibwako n'endala yeezoobye n'abasuubuzi b'okukizimbe kya Kiseka Auto Center abakedde okuggala amaduuka gaabwe ne basalawo okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu oluvannyuma lw'omugagga Christine Nabukeera okwongeza ssente z'obupangisa 10,000 era bano nga bagumbye wabweru w'ekizimbe ne batandika okuggala ekkubo wakati mu kukuma ebipiira ekiwaliriza poliisi okuva ku CPS ng'eduumiddwa Ivan Luhura okujja okukakanya embeera ssaako n'okuzikiza omuliro ogukumiddwa. Abasuubuzi batandise okujiwerekereza amayinja ekintu ekijja poliisi mu mbeera nayo netandika okubakubamu amasasi ne ttiyaggaasi okubagumbulula era nga bano balabiddwako nga babuna emiwabo wakati mu kweyambisa amazzi g'okunaaba mu maaso. Oluvannyuma amagye gayiriddwa okusobola okuyambako poliisi okuzza embeera mu nteeko era bano balabiddwako nga balawuna amaduuka wakati ne kabangaliza poliisi okwetoloola ekifo era wano DPC wa CPS Ronald Atwali nga ali wamu ne ssentebe Taddeo Mugerwa batuuse mu kifo kino okwogerako eri abasuubuzi ne babasaba okuba abakkakkamu ssaako n'okuddamu okukola ekintu abamu kye bakkiriza ate nga bala bakiwakana. Ku lwa MRU TV, Kasozi Abodo.